Kale, nkwaniriza kobuterevu kumukutu viki exclusive mbitundu vye gwanga Uganda nebweru walio josinzi doktula basa kukutuuliriza chokula cha manyo njindala gwe mkwano gwange. Onako lwalero tusinzide waneno ku Freedom City musisaga konsati eyomuyimbi Mother Mukisa sisaga ndine Tomu di Tom okubye ndongo ya ndongo njikubye soko mbulize kubatulaba. Ya watu la mwili mtia mganda wange mumbanye yu kuveri badenga koku chano. So katira yenze kugamba stepu baziraba. Yes sir. Kufawari ne moja ila bajaba honga wajulizi. Mkulira. Ya man, nenga chobo yu mdi Uganda, the Black Panther from Wakanda. Yes sir. Ya man. Ova kuperforming, atana kweba date ya? So fatana po, ne, so tetu nama giving up. Kubanga obudde tebunnakula bulungi saaza akawera bbiri kyemmanyi omuntu agenda kweyongerako awo era kyemmanyi kyo Mukama Katonda nga waali ejabeera successful kyogerala abantu nga bayiika awo osegera dakika budakiika naye nga abantu sofa bakyali batonotono okusinza we mpaforming dde naye kyemmanyi we gyebuneeyongera mu maaso abantu bagenda kujja tugenda swaza stand Mata Mukisa waali ali kukyolowooza. Of course, oboy no back of pressure. Luan song anti. Choba osu bida. Obo genda vimbi so mulabe wo. Osha geda. Mulabe we kapakat. Hey, kapakat juzi ya vayo nagamanti. Mata tana tuka kuweza music. Asola standing za bantu wano ku Freedom City. Olo was atafu nyesa. Era of course. Nga chichiri che gambe. Obo genda sanyu so mulabe wo. Neye kapakat. Yenga ye. That's a good idea. That's a nunji musawa nga zino Freedom City ebere jude nga badjula kugoba bantu sinza gamba ndichi obo sanga sinja gamba ndichi oba chivuramu na echi njyo gamba ti nonokuli kenyo mbantu Abayimbi tukaya netukuma brand atenga brand like netukuma brand ya Fenty wekwe kanyo nyomba ndu tonela bikanyo do tu performing nyonyo atenga matha simusana ku show oba tuli babiri nenga show tuzikobye so far oshegera so kati ayizo ba mbantu tali mu bulungi oshegera ndio solo banga music wali nenga tuli mu nyomba ndu oshegera feje tulwano kola chi okola ndi yesu music abao nenga tuli bulungi mbantu Tali nyo ku ground atenga ground ye business oshegera soka ze nganze mundaba yange wenda ba oshegera yobala turn up so fe chali weti naye chemanje buongera masa esubyao ne oloza ebigambo bya kapakati biba tebifuse bitufu nti oboli yao omchalo no Mata Mukisa tanna tusa kumatiza bali ngabo gambye nawe ku ground tabaddeyo aye kapakati oyo I know kunonyereze bwako aizo baye nsonga waya badai na otokereza bya Ayogede ati obaya geze ko wano abo bategeza ki wano sasi oseke bigambe bisobolo be bitofu nenga yewe bibe yanga go chigenda wesho abatu kubye hit mufunza ya papier mata ya sabi ya papier. Sija kuita ku papa. Kubanga ebanga lya yimbe de wogeragira nyamu nono bwa yani. John Braka. Oyo chaliwa mwe. Oyo. Na yebwe bwali ebisere. Kwa sija aliwo. Ah sija aliwa. Bebyali ebisere ebyo biwanvu. Bebyali ebisere ebyo shegera bya kubira mu wano obo bijukira. Ya nero akuba yinawo kunyimba. Ebisere ebyo ngatu chali bafani be. Kati temuchali. Nekuwa wabuzibu wane John Black avuliwa. Na yekulu linakuli na wetuari mungkuka. Ewa saba saja. Kato na ujirope maso ga saba. Ya njima video. Ya njima ukute kama video. Ngachari tikitoko li. Chokanga na mufirako. Kadija chikuluma. Chanuma. Ani kakati. Njaka la kusasulira latia mwecho. Njaka la jiawe demu video ya inga dancer. Mwaka siku sa chitibwa. Chitibwa chani. Ya chimpa. Tosa akudere nayo nongamba mbonkubira kasimu mbonkubira kasimu kanyambe chinange imane taga support imane taga mukono ogwengo engere joli munene nkwata ako nange mveyo gwemba kuyiridde omubiri
Yeah, just stay. You never tell in your bad mind. Okay. Just John Black. You know how we do with African bwa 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 bwa. Kale, still, ngatuchi ali ku concert yeno. Yeah. Freedom City manyikidwa nti ebivulu byaye ebisinga. Bisasula mutwalo. Mata Mukisa ategese mitwalo ebiri kwetaano. Olowooza si ye koze evirideko tanapo ku bento. Kye kigendo otukozesa nkwa kyo festival ku mutwalo. Ne Alien Skin. Mugenda kola mutya? Nkwa kyo festival. Nkwacho festival egena be ejivulo ekigeno singa wane Kampala kutanga kibaddeo nga bajita nkwacho festival nenga yo muyo mulabye soko mutunuzwe mu camera oyo rasta bamwita beast musege tayogera atayogera atula butunuzi naenga amazima amazima gogerwe kainzo baka baddemo akabeye mu kusinzera kinaba na bakadda musegera akadda we bakite bana setolinga bulungi biki biki ne okeze saa, chibulishimu chiba chagize saa. No kamandi kati, era already rinya liwa itambule. Masa, ya tegese Freedom Chi. Freedom City. Freedom City. Ya teganyi. Fesa weno jetutana basi sobola. Ushegeda. Amwemba tenye nyo kubuliza. Nji, tomu, wagambye Masa ku ground itali yo, of which mweba tomu diche mgezako kolo kubela ku ground. Mubantu. Otuse, kukuba mu Freedom City, nawe tujikuwemu. Oba lugogo ne gunze ndala. Nyimbozi nina. Freedom City ya mwaka kujia. Really? Kubanze njina kuna mwaka ngena ba we nyimba nya. Ukenda zira ba. Fire up there. Nyimbezi nya. Ukenda zira. Kati wezi kubabulu unje wezi. Orumu ngena duta ancha. Wezi kubabulu unje wezi. Ukenda chira ba. Yes sir. Ukenda laba wane. Kwa ya mwaka kujia. Freedom City. It's a murder blood blood people them. Yeah man, someday Uganda. Hey. The Black Panther from Wakanda. You know, okay. The Black Panther turn up. Hey, ojira bendo za brand. Bamera bakuba ba. Ba ba. Anti kwe gamba. Nafunya yom China. Kati Uganda ndo gera mli mo China. Kwe Vicky. Kati kwe Wang Xiao Sheng. Twalake wa me wakamu Wang Shenli. Yeah, kwe ah, ofule nom Shaolin. Tuzale gentile tuzale ne Blustin na gamba ndino. Mwe mabagalo kuma nyabichi bienyimba mubuze alie niye ya bitonda azole ya samba katifaa babamba fetukuba raga bali mukatemba mazima kale tetuba za konga ujuru ya mabega wa kamera Mata Mukisa bwati obwakoze nenga webale kuegeza mumu ngato ya Freedom City ya oshaget. Yeah.